1987 kyenali nkolerera kyekino kituukiridde kubanga nabiyitamu byonna ng'omuzannyi nga direkita w'emizannyo mu Speedway Sports Club then nezija nembeera champion okumala emyaka 10 nevaamu nengenda mu bukulembeze era nempangula championship eya Nile yasookera ddala nenjiremerako nemmanya nti mu buli ngeri yonna njagala tuganyulwemu gye bujja kugamba wabeerewo legacy ezuukirirwako. Kubeera y'okunsabira buli kiseera n'onsabira n'ongamba osobola ne bankuba n'enkaaba n'ongamba osobola naye this time round maama wange kyewasabye kyatuukiridde then mami wange bamuyita Madina. Wadewo abanyinamu essuubi ate wawaddewo abatalina musuubi naye nze mbadde mmanyi kuba mbadde mmanyi kyenkola ne mbadde nekwekamu nga sikyalabika naye nga ntraininga so obubaka bwe mbawa mbasuubiza nti mansulugo omumanyi akomyewo.